Eno y'essuula ey'okuna ey'akatabo Amaka ga bawansolo. Ebigambo bikira engoma okulawa, bibuubuuka ng'oluyiira. N'ebigambo ebyagwa mu maka ga Jones bwe bityo bwe byasaasaanira ensi yonna. Buli lunaku Snowball ne Napoleon baatumanga enjiibwa okugenda mu maka amalala okusaasaanya ebigambo bino era ensolo endala n'okuziyigiriza oluyimba lw'ensolo. Ye musajja wattu Jones eyo gye yaladdukidde yabukeerezanga nkokola n'agenda mu kirabo ky'omwenge n'atandika okwekamirira ebbidde nga yeekubagiza ennaka eyamutuukako. Balimi banne baamusaasiranga wano ku ngulu naye nga muli munda bakuba jjejjerebu nti okimanyi gwe kitaliiridde nnyina. Mpozi eky'omukisa eri Jones abaali baliraanwa be mwami Piri ne mwami Fred baali kabwanango era nga tebakolagana wabula bombi batandika okutegeera akabi akali kayinza okuva mu kwefuga kw'abawansolo b'amaka agali ag'omulimi munnaabwe Jones. Weewaawo baasooka ne beekoboggoza nti ebyokwefuga kw'abawansolo byappa nti era byali byakuba byakiyita mu luggya. Okusooka ensolo z'omu maka ga Jones baagaana okugayita amaka g'abawansolo. Zaali mu kubojjagana era tezaalina mmere emala era nti amaka ago gaali tegakyali mu mateeka. Bawansolo abakazi baali bafuuse ba lukale. Mbu leero ekyali mu maka ago kyali kijjobi. Naye munnange ebyo byonna bye byali ebyappa. Abantu abamu baawuliranga ebirungi n'okugenda mu maaso ebyali bituuse mu maka gano era ensolo nnyingi zaatandika nazo okwagala okujeemera bakama baazo bwe zaawulira ebyali mu maka agaali aga mwami Jones. Ente zaalaluka, endiga zaatandika okubuuka engo zaazo, embwa zaajeema, leero n'amenya ki n'aleka ki. Oluyimba lw'ensolo lwabuna wonna n'ensolo ezitamanyi waakiri nga zimwomoonya oba kale okuluwuuna. Kino nno kyanakuwaza nnyo bakama baazo era buli nsolo eyakwatibwanga ng'eruyimba ng'eyisibwako ow'embuya. Wabula oluyimba lwo lwagenda mu maaso nga bugolo. Ebiwugulu byaluwugulanga, ennyonza zaaluyimbanga, enkoko zaalukookolimanga, endala nga zilukekema bukekemi, embwa zaaluboggolanga, engo zaalukaabanga, buli nsolo yonna nga terutumira mwana. Era buli mwana wa muntu wonna we yali nga lumukuba enjukwe. Lwali lunaku lumu omwezi gwa Museenene nga gunaatera okutandika. Enjiibwa ne zijja nga ziwejjawejja ne zitegeeza bawansolo nti zaali zirabye Jones n'abantu abalala nga bajja bambalidde ebyokulwanyisa. Okutemya n'okuzibula nga bawansolo beekozeemu ejje. Snowball ye yali omuduumizi w'oku ntikko era kyezira kulaba Jones ne banne nga batuuse. Snowball n'alagira abasirikale be abaasooka okulumba omulabe. Enjiibwa zaawamattuka lumu ne zitandika okwetooloola ng'eno bwe zisuula obubi bwazo ku mulabe Jones ne banne. Baba nno bakyerwanako ate ne zireeta embaata. Zino zajja zibaatira ne zitandika okubojjabojja abalabe. Abantu baasooka ne baluyita olw'amannyo weno. Baagenda okulaba nga n'endiga sibo zifubuutuka eri ne zitandika okubatomera eno nga bwe zibasamba. Kyokka ba Jones beerwanako era olutalo ne babeera nga abalulinnyako. Snowball yalaba biri bityo n'afuuwa oluwa, ensolo zonna ne zidduka nga ziddayo mu luggya. Jones ne banne baalaba ensolo zidduka ne batandika okukuba enkwawa nti otyo ne bazigoba baabo mu luggya wakati. Okudduka kw'ensolo kaali kakodyo ka Snowball. Yalaba abalabe bagoberedde bawansolo n'agamba nti mugunwa ne muguteesa. Kyeyava asindika ensolo ze zibinywera okulumba. Ye Snowball yalumbira ddala Jones. Jones yakuba amasasi. Snowball obuganga bwamuyita ku mugongo naye ng'agenda bugenzi.
okutemya n'okuzibula nga bali bukwata obw'amalusu n'edduukoli ne Jones. Snowball teyabandala atomedde Jones agudde ne Snowball amuguddeko amutuddeko ate ng'eno Snowball bwali bwaguuga bwa mbizzi. Ebyo nno byali bikyali awo, Box yali afaafaagana n'omuvubuka omulala, eno nga bwamuwa eŋŋuumi n'ensambaggere, era okutemya n'okuzibula ng'omulenzi agudde era alambadde. Jones ne banne baalaba biri bityo nga bafunye akakokola tondeka nnyuma. Bawansolo nga babasimbako baabayisa mu mulyango omunene ng'ennyindo yenkata, era tewaali Wansolo atenyigira mu lutalo luno. Sebo olaba ne Kapa yayagula abantu kumpi kubafiirako bufiizi, wabula bo bawambaata be baasinga obusungu. Kale kata batta omuntu nga bamubojjabojja, eno nga bwe basuukiira. Era okumanya nga Bawansolo baatwala abaana b'abantu ekirinnya mutikka, ne munnaabwe tebaamujjukira kumusitulawo. Wabula olutalo bwe lwaggwa, Box n'ajja n'amugalanjula nga bw'amuumuunya nti, "O Katonda wange, ono omusajja w'abandi namuttidde ddala, nga saagenderedde bannange, yafiiridde ddala." Awo nno Snowball we yajjira n'amubuuza nti, "Kiki?" Ko Box nti, "Bambi ono namusse, ate neerabidde nti nabadde nyambadde engatto ez'emisumaali." Snowball yatandika okumubogolera nti, "Vaawo eri, tomanye nti omuntu omulungi yoyo yekka afudde? Olutalo lwe lutalo." Ko Box nti, "Weewaawo, naye amazima gali nti saagenderedde kumutta." Bawansolo baatandika okwebalamu, bagenda okulaba nga Molly tebamulaba, kale ate nga batandika kumunoonya. Bagenda okudda batunde we balese omuntu oli gwe baali balowooza nti mufu, nga tebamukubako kyamulubaale, kubanga ye yalaba Bawansolo bavuddewo ne yeemulula mpola n'atema emisinde emiyitirivu. Bawansolo baateekateeka mangu akabaga ak'okwekulisa, bendera yawanikibwa, era oluyimba lw'Abawansolo ne luyimbibwa. Bawansolo baali bafiiriddwayo munnaabwe omu mu lutalo. Oyo nno yali Wandiga. Ono yaziikibwa mu bitiibwa byonna ebisaanira omuserikale omuzira. Snowball ye yayogera ku ntaana nga bw'atenda obuzira bwa munnaabwe oyo, era nga akubiriza buli Wansolo yenna okuba omwetegefu okulwanirira ekitiibwa eky'amaka gaabwe. Ku malaalo baasimbako omuti okujjuukirirako munnaabwe ono. Bawansolo baatondawo n'ekitiibwa oba ebitiibwa ebyali eby'okuweebwanga Bawansolo abazira. Ekitiibwa ekisooka bakiyita omuzira Namige namba 1, era ekyo baakiwa Snowball ne Box. Kyali kya meddulo ya kikomo, era nga kyakwambalanga ku lunaku lwa Ssabbiiti ne ku nnaku enkulu mu ggwanga. Waaliwo ekitiibwa ekirala omuzira namba 2, ekyo nno kye baawa Wandiga. Bawansolo baakubaganya ebirowoozo ku lutalo luno, era ne bakkiriza okulutuuma erinnya. Baalutuuma olutalo lw'oku kiraalo. Emmundu n'amasasi bye baali basuuzizza Jones baateesa babikuume, ng'emmundu eno yakukubwanga kale emirundi 2 gyokka buli mwaka okujjuukirirako olunaku lwe beefuga, mpozi na luno lwe bawangula olutalo olwasooka mu kulwanirira okwefuga kwe baali bawangudde. Tuba tusome akatabo Amaka g'Abawansolo akakyusibwa ku Lwannima Kalindo kateeka mu lulimi Oluganda. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde, essuula ey'okuna ey'akatabo kano tugiwunzise tusisinkane mu y'okutaano. Ssaabasajja Kabaka awangaale.